Abooluganda babadde bansise olwaleero babadde bansise. Nasimusa ekiro ne ndaba nga amataala kisenge kyange gona gabadde gasikidde. Nasimanyi nasoose kubuuza nti oba balubu kikubye naye nga ate rest of the house wayaka. Kale olwaleero mbere tentegeesokera mupalamenti mbireko mu shadow ne cabinet naye kede nnyo omwami wange alina rutini azuka n'agenda mu ddiiro gy'asabira morning prayers everyday. So afulumye mu kisenge n'agenda naye waliwo n'abaana bakedde abalala tegeka olw'okuba nabadde mbagambye njakera kibatategedde nti abantu ba mutemu yabadde yayingidde kikomera kyaffe ngaayite wa neighbor kubanga neighbor wange yalina olujja lutono sa ekisenge wakati wene wange sa kizimba asobole okubanga asobole okukozesaako compound yange naye omutemu gye yayise badde ntudde mu kisenge awo kukuliri omusajja ng'atuuse mu kisenge kyange ayimiridde wakati mu kisenge Nambooze nenyingira mu kinaabiro najja nakwata ku luggi n'agamba nondabirwamu vaayo mangu kuba mu kujasa sinaawo wadde buzibu sitegedde lwaki ayobeyirire madala nefuluma kati naŋŋamba nti saba essaala ze zimbayo ndakutta sala zesembayo ngenda kutaa nenfuna amaanyi naye nga mmanyi kyengezaako tekisoboka kubanga sikyangu okulira eddoboozi eriva mu kisenge kyange ng'oli mu kitundu kirala eky'ennyumba yange empita nnyo omwami wange simanyi mamusajja ngaakyusa tutudde ku Bijjambiya ngaakyusa atunulidde ekisenge saba essaala ze zisembayo kuti